abavubuka ku kyalo Nabisoga mu kibuga Luka ya mu district eye Kalungu bongedde amaanyi mu kukuuma ekyalo kyabwe olwa Bebijambiya okulaalika nti bagenda kulumba ekyalo kino batemeetema abantu. Abavubuka ku kyalo kino baagala gavumenti ya kuno eyongezeeyo essaawa eza kafyu. Sabiti yewedde bibaluwa ebikanga kango kutema abatuuze byasuulibwa ku byalo byeruka ya Nebukulula era kino kyawaliriza abavubuka abawedde ddala 25 ku kyalo Nabisoga okwekolamu omulimu nga kaakano bano Basula bweru nga bakuuma ekyalo kyabwe okwanganga abalabe obutatuusa bulabe ku kyalo kino. Wawula abavubuka bano bategeeza radio kyabase y'obujjajja nti basanze okusoomoozebwa olw'abatuuze b'omu kitundu kino okuba nti bakolera wala ng'eka batuukayo obudde buyise mu ssaawa emu eragirwa okkomako ebweru baba tebasobola bwe butyo kwe kulaajanira gavumenti eyongezeeyo essaawa eza kafyu waakiri atandikire ku ssaawa nga nnyeeyo ez'ekiro kiwa abantu ekyanya n'abavubuka bano okukuuma obulungi ekyalo kyabwe. Akoza jofulo wena Bisoga. Tuyambye nnyo ekitundu kyaffe kuba tusula tukuuma tewali kwebaka tuli wamu ne kyamaani tweyamba Abebijambiya batusulira ebibaluwa nga batugamba bajja tukwata bajja tutemako emitwe ne twekolamu omulimu nga ffe ab'ekitundu kye Nabisoga abavubuka 25 tusula tukuuma era tetutudde tetusaba gavumenti etuyambeko. Obudde bwa kafyu bwetaaga ssaawa nga 3 kubanga fenga fa bakole emirimu tusomezeddwa nnyo osanga kusawa ng'emu n'ekitundu oba bbiri ng'omuntu ali mu kutambula nenga gamba vakola. Musaza Busire ekitongole ekivunaanyizibwa ku kukuuma ebisolo by'omunsiko ekya Uganda Wildlife Authority kikakasizza nti kyakakwata abantu 32 nga kubano nga bano bawere nnemba n'emisanga 26 egyekuusa ku kuyigga ebisolo eby'omunsiko era we lutuukidde leero nga 3 ku bano basingisiddwa emisango gino ate nga balala bali ku alimanda. Meja Joshua Kalamajinga yakulira okunoonyereza ku buzibu emisango mu Uganda Wildlife Authority agambye nti obuwanguzi buno butuukiddwako oluvannyuma lwa Uganda okwegatta ku kitongole kya Africa eyawamu ekya African Wildlife Foundation era kibayambye nnyo okunyikiza enteekateeka yaabwe ey'okuzuula abantu abatuufu abeenyigira mu mize egy'engeri eno. Meja Kalamaji binabyogeddedde mu musomo gw'okubangula abakungu abakwasaganya eby'okukwata okunoonyereza n'okuvunaana abamenyi b'amateeka mu by'obutonde nga guno gutuumiddwa Wildlife Judicial and Prosecution Support Disbelief Meeting wali ku Pretoria Hotel Entebbe. The first operation, we called it Fata Pocha 1, and the second one, Fata Pocha 2. And out of those two operations, we operated in Murchison Falls, we also operated in Queen Elizabeth, Chivale, and some few other conservation areas. And out of those two operations, we arrested 32 suspects in 26 cases, and out of which 3 cases have so far have been concluded. The accused persons are serving their sentences. Omusomo guno guguddwawo ssenkulu w'ekitongole ekya African Wildlife Foundation mu Uganda Suudi Bamulesewa era agambye nti omusomo guno gwategekeddwa okubangula abakungu abakwasaganya ensonga z'ebisolo wamu n'ebitonde eby'omunsiko okwongera obukugu mu kubitaasa. Musaza Buddu District ye Bukomansimbi esobeddwa ku ky'okugema abasomesa wamu n'abakola mu masomero ekirwadde lumiima mawuggwe nga amasomero tegannaba kuggulibwawo oluvannyuma lw'abakozi abasinga obungi okwebalama okugemebwa nga kaakano tebalabikako. District ye Bukomansimbi yateekawo ennaku ez'enjawulo okwetooloola district yonna okugemerako abasomesa kw'ossa n'abakozi mu masomero abatali basomesa naye ng'ennaku ezo zaatuuka kuggwako ng'abakozi batono nnyo abagemeddwa. Omulambuzi w'amasomero Bukomansimbi Mutebi Fred abulidde akakiiko ka district eyo akalwanyisa okusaasaana kw'ekirwadde lumiima mawuggwe nti okutya kwe balina be bakozi abatali basomesa abaali bakola mu masomero ag'enjawulo nga kaakano tebamanyi gye badda era nga bano tebannagemwa ekintu ekiyinza okutaataaganya enteekateeka n'enkola y'emirimu amasomero bwe ganaabanga gaguddwawo. Ono ategeezezza nti ku masomero 12 agali mu disitulikiti abasomesa 12 be baakagemebwa doozi zombiriri ate abasomesa 399 bo doozi esooka baagifuna abasomesa 268 tebannagemebwa nga bo abatali basomesa naye nga bakola mu masomero 56 bokka be baakagemebwa. Kaakano akakiiko kasa zeoka kwatagane ne bannannyini wamu n'abakulira amasomero okunoonya abakozi baabwe bonna bagemebwe kubanga eddagala ddyo nti kati waeriri.
Musaza Singo abami b'eggombolola abajja wamu n'abamyuka baabwe musaza lino erye Singo bakwasiddwa ebbaluwa zaabwe mu butongole ezibakakasa mu buweereza buno. Sabiiti ewedde Ssaabasajja Kabaka Empologoma ya Buganda Sseggwanga Kimera Frederick Ronald Muwenda Mutebi II yasiima n'alonda abami b'amagombolola abajja wamu n'abamyuka baabwe era n'asiima okuwummuza ab'amagombolola ababaddeko okumala ebbanga eppanvu. Bano okuva magombola abirimu erimu agakola essaza Singo bakwasiddwa ebbaluwa zaabwe ku mbuga y'essaza lino okumatutuma mu kibuga Mityana ne beeyanza beeno okusiima bamuweererezeeko. Mwabadde nga bakwasa ebbaluwa zaabwe mu kwenda David Nantajja bakuutidde okubeera abasaale mu kukuuma wamu n'okutaasa Namulondo ssaako okukola obutaweera ssaako n'okuba obumu n'okwagaliza abalala mu buweereza n'obutasosola mu bantu ba Kabaka. Ssaabasajja Kabaka abakuutidde kulaba nti ensonga semasonga ettaano zibeera ku mwanjo mu buweereza bwabwe okusinga ennyo okukuuma n'okutaasa Namulondo, kubeera abayiiya okulaba nti Obwakabaka budda ku ntikko, okubeera ab'empisa, okubeera ab'emmizi, okubeera abawulize, okwagala Kabaka waabwe, okwagala abantu ba Ssaabasajja Kabaka, okukola obutaweera okulaba nti omuntu w'omu Buganda wano ensimbi ebeerako mu nsawo, okusomesa abaana, okulaba nti maka g'abantu ba Ssaabasajja Kabaka mulimu emmere. Baba mukubami ba magombolola kuli sala Nalongo Kazibwe owe gombola yeddwaniro David Sendikaduwa owe gombola ya Mnyuka Busimbi n'abalala bagambye nti olw'empalabwa okubatula amannya gaabwe mu buweereza buno baasiimidde ddala era bano ne bawera nti bagenda kuweereza Buganda nga tebatiiriridde Ssaabasajja Kabaka. Musaza Kabula Kyaddaaki akakiiko akagaba emirimu mu disitulikiti y'erya Ntonde kalayiziddwa n'okulabula abo abakaliko obuteenyigira mu buli bwanguzi nga bawa abantu emirimu. Akulira abakozi wamu n'ebyemirimu mu disitulikiti y'erya Ntonde John Betungula ng'ali wamu ne nnyini ntebe wa disitulikiti eyo Fred Mwangi balayizza abantu basatu abali ku kakiiko kano akagaba emirimu okuli ne nnyini ntebe wako abatirwa enshwenshwe ssaako Nakanja Koproskovia ne Twesigye Benoni nga bano baakumalako emyaka etaano. Nnyini ntebe wa disitulikiti y'erya Ntonde Fred Mwangi asabye bammemba b'akakiiko kano okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe bawe abantu abalina ebisaanyizo nga tebeesigama ku ddiini ebyobufuzi oba eggwanga ly'omuntu. Nnyini ntebe w'akakiiko akagaba emirimu akalayiziddwa Herbert Lwenshwenshwe asuubizza nti akakiiko kagenda kugoberera amateeka agakafuga mu kugaba emirimu. Mu kusooka abali ku lukiiko lwa disitulikiti y'erya Ntonde nga bakkansala Namubiru Faliida Namukasa Doola Nankya Mariam ne Kateregga Muzamiru baawakanya okuzza obuggya akakiiko akagaba emirimu nga balumiriza nti abamu ku baaweebwa emirimu baagulirira. Bannaffe amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tova ku ladiyo ey'obujjajja.